Karunji, Sheebah Karunji, olunaku olwajjo, yabadde atambulatambulako, yabaddeko mu downtown oba mu Kiseke market, yabadde agenze okubaate ng'aguza abantu ku tiketi, okubaate ng'abunyisa enjiri ye ey'ekivvulu kye kigenda okubeera ku Serena 9-10. Omukyala Sheebah Karunji bw'agenda okubaate ng'akikola kye kivvulu kigenda okusookera ddala. Bannange Sheebah ky'agenda okubaate ng'akola. Ulile nteekateeka Sheebah gy'alina agamba nti abakyala bangi nnyo bayisiddwamu amaaso mu nsonga za music, naye ye ayagadde okubaate ng'akola ebbanji byasobola okubaate nga bibalema. Era ng'enteekateeka ye genda kubeera bw'eti. Sheebah ategeeza nti kigenda kubeera Sheebah Live Concert Kampala Serena Hotel ennaku 2 nga 9-10. Bw'agenda okubaate nga akuba ekivvulu kye. Twali tumanyi Edikenzo Festival enaamala ennaku 2 yamala olunaku lumu lwokka, yakomala ssaawa 9 ogw'ekiro. Sheebah ategeeza nti ebivvulu bigenda kuba bya nnaku 2, 9-10. Era ng'enteekateeka egenda kubeera bw'eti, ebivvulu nno okuyingira 10,000 alebadi bw'ogula nga bukyali. Etiketi zibatunda ennaku zino, zibatunda nga ekivvulu tekinnatuuka 10,000, ate ku mulyango wali 15,000 ne 3,000,000. Bw'avaawo abagamba nti ate ab'omutwalo tabawagidde. Sheebah Karunji agamba nti ku Freedom City nga 11 December Freedom City wagenda okubeera ab'omutwalo n'ab'esatu n'akakadde. Ate mwe abagamba nti ate ffe tuli bawuzi ba Sheebah, tuli Masaka kyotera wawa. Sheebah abagambye mukunganire ekyotera nga 16 December agenda kubeera kyotera mu kisaawe, 17 agenda kubeera kwa Jibu Motel Mbalala, ate nga 18 agenda kubeera Buhinga Fort Portal gy'agenda okubeera nga kikubira. Enteekateeka ogiwulidde? Kati Sheebah yasobodde okubaate nga ayogereko ne bannamawulire ku kivvulu kino nga bwe kigenda okubaate nga kitambula, biki byonna nga bigenda okubaate nga bitambula. Abadde beebuuza Sheebah kikyagambye lwaki olunaku ennaku 2. Agamba nti ekivvulu kino yakyetegekedde, alina b'ayagala okulagako nti yasinga okikuba mu Uganda yonna. Aha, wuno Sheebah ng'atubuulira ekivvulu kya nnaku 2, 9-10. Abagamba nti ekivvulu ayagala baka kasawulira. Nze kyensinga okwagala kino kiyigiriza abantu bizi omukyala n'omwami era gwe njogera kino abakama otayagala basajja, njagala equality, njagala abantu bayiga okutula. Omukyala wateekamu amaanyi mu kintu kye I'm going to go to the house. Kiyoza kino kyali kyangu kyangukiraddala nakowagi okubanga baatya Serena bwenateeka kusa ye Sheebah ngatugamba nti agambye nti concert eno agyetegedde bulungi kuba akoze fiini ehapo za myezi esatu akiwakalanti akikulu kubanga nimukola kintu kipya, ekintu ekipya abantu olina ekibamanyiza nekibanyonyola kiyinza kitwala nga kintu kitukola shows bbiri mu Serena Hotel nga 9 nti ku Serena nga 10 ndi ku Serena ate nga lona abakuba ne bagamba nga kibade z'amaanyi nnyo myezi bibiri kitundu tugenda mu buli omuntu waalinamu okwokutya naddala ng'ogenda kukola ekintu kyoyagala nnyo kiri kyakaba naye nzikiriza nkitegedde. Ye Sheebah omutegesi bamuyita Kate Events ya kirimu, Kate ya kirimu
ekivulo kigenda okubeera. Sheebah ayogedde ku nsonga yeebazizza bannayuganda okuba tebawagidde ebivvulu bingi nnyo. Ennaku zino buli kivvulu buli muyimbi gola bateekayo bawagira bulungi nnyo. Agamba oba oli awo essuubi we liri nti music wa Uganda alina ekyenjawulo. Sheebah bw'ati. Nkoze mu buyimbi bwange sente nzije mu kuyimba. Platform y'okola by'enkoze byonna kuzifunira ayogedde ku nsonga y'obutazalawa agamba nti buli muyimbi yenna abazze nga muto oba mukulu agamba nti ye tazalawa era bakomye abayimbi banne okuba ate nga bazalawa abayimbi oba oliawo bayingidde ekisaawe kino n'oba gwe gwe nasangawo naye mba wansanzeewo tekikkiriziganya mu kintu kya ndi mupya ate ngenda kulwanyisa gwe nsanzeewo ngende mu kikooki oba ndi mukadde naye ate nnyina okuzalawo abaddewo komi kyembirivinga n'omulimu abantu bangi tulina bwagufu baffe bangi fenna tuyinza okukola omulimu gwaffe mu ngeri emu oba endala fenna ne tufunamu se tulina kusikagana muguwa ate tulina kuzalawo ate muntu mulala so for me n'ekyendowooza ekirala industry yaffe wenatandika kyetwetaaga okusingako wano wetuli ezzalawo likole ki likkakkanimu fenna tuwewa ekitiibwa nga bugamba nti muofiisi fenna tukolamu mulimu secretary mulimu alongoosa naye fenna buli omu yeetaagisa alongoosa bathrooms na biki tumwetaaga era nga secretary kubanga naye waatabeerawo ate bathroom yetugenda kubeera ku standard yetukola ki ye kwine kama bwatugambye munteekateeka y'ekivvulu ayogedde ku nsonga eno gy'otayinza kuba ate ng'obuusa maaso ebadde etambula mbayimbi bangi nnyo abadde bagyogerako gravity yagisookako ng'agamba nti abayimbi bano ba BBC Bobi Wine Bebe kulu Chameleon oboolyawo akadde kaabwe katuuse bagende balime oba bawumule endongo. Sheebah agambye nti abakulu abo beetaaga okuwa respect kuba nga tebatereeza mulimu guno oba oliawo nabo baali badde tebajja ategeeza gravity abantu bantu ino bawa respect twejjemu ezzalawo abasajja bo tubawa ekitiibwa wulira anze ekyo sikiwagira sikiraba bwentyo kubanga kugeza ku ng'essaawa ya leero tetulina bantu nga mara ya kalu tetulina bantu nga juliana kitegeeza juliana kuserena we yayimba tewandiba nayo nti nooli naye bajja kitegeeza bana abantu bakola impact yaabwe bagirekawo so we can respect them regardless of ba bakyali active mu industry oba ne to keep their respect because ba paving away in one way or the other tufuula kireero otuwa kireero ffe kituyina yeah so we should have respect for them kitegedde ye Sheebah bw'ategeezezza nga ali ku nteekateeka ya concert ye egenda kubayo nga 9/10, 11/17, 16/17 abantu b'ekyotera mu kisaawa awo agenda kubeera nammwe omukulu omukyala oyo Sheebah kalungi mu nteekateeka eyo ayogeddeko ku muyimbi gwe bayita Pink ennaku zino yajjanga replacement ate bamugobye agambye nti yajja atya nayansanga naliva ku interview I think when TV nengwa mu red carpet ya high people na disina it was wali red carpet nisanga mwana na mbuza kwa chenze kukuli omwa mbanyinzi sina kusiku mtu yenna bobo ino vizibu kushimbo ina weka bobo vamu kujango mbonga kuzende ulide kwa ino vizibu kushimbo ina weka mbona ate lero mutima ngo munonya Sheebah neka baka ita na ye haba isi bwati na Uganda mwenna muje mulabe nange no sho sigira banga ko yachaliwa ne nange ndi wano musaba mugamba kushayo nabawo inshallah nsaba nange mbe okuru kwetola bane wetu batutambula mukubo ali 12
ne wali wombu tula na chali wange ne twogeranga chali wange ate kirala nanga mbeledewo nyo kupa kuluna ko lusoka pako lwalero atikati bakata nako kuita abo bagira wachika bakosiberawo amuya paka kuluna kululi wabule naku 10 enze wange wabula 8 wabula 8 mubereramu mulimu ndi mubererawo ate wendi ye kabako Yenteka teke ya vanafa market events Sheebah live mukampala sena hotel Mwenda ne kumi Ukuingi na mitualo kumi ne etano Nobu kade Busatu Abagama ntichivulu cha bay Mkupido musita wali echo mutualo Nga kumi na rumu Kumi na mukago hizo gende chotera Mchisawe Kumi na msambu Embala kwa jipu motero mutualo Ne kumi na munana Abe Fort Portu yenteka teka mwengendo kubira Onaba roze zako monsawuza mwengabwe zidi Nechipu uchifana na Yenteka teke mwengendo kubatenga